Akubidde amasannyalaze n'afa, ye Gloria Nakvuma ng'onasose kwata ku firiji. Abadde batutegeezezza nga bwe bawulidde Nakvuma ng'asambagala mu kayumba, kwe kulingiza era bagenze okumulaba nga yeesimbye, ne bategeerawo kirabika akubidde amasannyalaze. Nera, firiji evuddeko omwana okufa tewali kirala. Bano bakutte ekiti ekikalu ne bajjako swiki olumaze n'agwa wansi, bagenze kumukwatako nga yamaze dda okufa. Otutuukiddewo ng'omulambo gwa Nakvuma gutwaliddwa mu nnyumba y'abazadde be era ng'abantu obedda bayingira okugukubako eriiso evannyuma. Abadde asiimuula yamukuba n'ekuli mu nnyiike y'amaanyi nnyo. Twogeddeko ne Linet Nakintu ng'ono yabadde ayigiriza Nakvuma okusiba enviiri yo oluvannyuma lw'okuggala amasomero, n'atutegeeza bw'atyo kati mumaziga. Talina maziga abagakima abadde ategeka byakunywa kyayi kubanga abadde ne pulasika mu ngalo. Ate maama wa Nakvuma olwekyo nakiyimba atugambye nga Nakvuma bwe yamukkiriza ogenda okuyiga enviiri, naye kimukubye enkyuku eyo okuwulira nti omwana we amasannyalaze gamuse. Kati nga bakola eddalu ne mugamba yabeerewa ku saaluuni asubireyo ddala. Yabadde akola? Yabadde ayigambira bagitakola. Nziramu n'enkubira jajja. Ne mugamba ngamba ekubidde gimpe njogere nayo kakasa. Kati ne bwe bagimpadde ne nkubira omuvubuka bamuyita kyeyuna ababikidde ab'omukyalo. Nangamba Gloria amasannyalaze gamukubye afudde. Abatuuze kino bakitadde ku masannyalaze agenda nga bwegadda, ne basaba ekikwatako kubayambako okuba akabenje kano kabaddewo olw'ensonga nti omwana alowoozezza nti amasannyalaze gaadde tegaliiko. Amasannyalaze bwegenda bwegadda bwegagenda bwegadda tulina ekizibu ky'amaanyi nnyo nnyo. Abantu b'egganda tuli bubi ku masannyalaze gavuddeko n'omwana waffe okufa. Gambe abaume balongoza amasannyalaze kuba tukooye batuggyamu ssente. Kubiriza abatuuze balemenga okukuŋŋaana abantu mu mbeera eno embi bayambale masiki. Oluvannyuma poliisi ebadde edumirwa osi w'ekitundu Apollo Talemwa ezina basitula omulambo ne bakuteeka mu mmotoka ya buyonjo ogutwala mu ggwanika e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Entiisa ebuutikidde abatuuze erusaze mu ggombolola y'e Lubaga bwe basanze munnaabwe ategerekesekera Kizito Kitunzi nga yeetuukidde mu kasiko mw'abadde apangisa. Ono alabiddwa landiroodi we abadde akedde ku makya okola emirimu gy'awaka nga naye atemezza ku bakulembeze n'abatuuze. Kigambibwa nti mu bbanga lya nnaku ssatu sizitabadde kyajjawambibweko piki eri abakuumaddembe olw'okumenya ebiragiro bya COVID-19 era ekyokula kibadde kimuyikubya mpi. Yatuze lwa nsonga nti bodaboda y'abasirikale baamukubya migo ne bagimuggyako ye n'adduka nga talina bw'anaagamba mugagga. Okusinziira ku Hajjat Mariam Nalinnya, nannyini dduka omugenzi oyaguza omuguwa agamba nti yazze ku ssaawa 8 n'agumusaba kyokka nga yali tamanyi teyagala kwetta. Kuba naye ng'avuga booda mbadde mbula nga ndowooza alina ebiteereko byagenda okusiba. Naye mbadde simanyi nti agenze kwetuga kubanga talina mmere. Yuzi yagenda n'agula ku mukyalo ono ameva 3 najja n'agamba Hajjat nguryayo waatiro 8 siningukwata ningumuwa. Tebalina byakulya kati ebizibu byonna bumutuulako n'alaba talina gw'addukira. Mu kaseera mpawuka aga poliisi okuva e Lusaze ezina yekebejja omulambo yane gutwalibwa mu ggwanika e Mulago wakati mbatuuze baberekereza ebigambo. Kyokka abatuuze bavudde mu mbeera ne baagala okugajambula ssentebe waabwe gwe balumiza obutabateeka ku nkalala nga kyandibaviirako okusubwa enteekateeka y'okufuna ensimbi ezigenda okugabibwa. Tuna tukufiridde waka basajja tebakola balandira ndi batugoba mu mayumba watuwona obupapula. Wabula ssente baba tebuseena alinnye emmotoka neyeetegula ekibabu wakati mbatuuze omukuba olube. Omwogezi wa poliisi mu kampani emiriraano akakasizza ettemu lino n'ategeeza nga batandise okunoonyereza. Omulambo we gujjidde ono gutwalibwa mu ggwanika e Mulago naye ng'enteekateeka zikyagenda mu maaso okumanya ekyabaddewo. Disan Mutyaba ne abo watuusa bakusakidde amawulire gano ku Bukedde TV1.